ebyotoleredde ku mwana ono okufa kwe bikyali biwanvu tujja bimanya maaso. Poliisi egambye erina okunoonyereza. Okitegedde? Tujja kukola ki? Tujja bimanya maaso. Naye mu byafaayo by'okufa industry eno ey'abayimbi naye njagala tugitunuulire. Abantu bonna abazze babaako abantu abafiirwa mu famire mu bintu mu kampu zaabwe njagala obanoonyereze wa we bali. Abasinga baagonda bali kugani point. Emisango gyabwe giri yawo gyateekebwako butesi jinja. Buli bw'oba w'ekyanga ng'ejinja balijjako bagamba guzuukuse. Ekyo nakyo tokiggyawo, njagala okitunuulire mweyo ango. Era bonna abazze bafuna obuzibu bw'abantu okufa babadde bantu b'amaanyi bamaze okufuna amannya ne FM. Era osobola obatunuulira. Tobamanyi? Oba nabo njagala oyagala mboogere mu kamera. Wetuli tewali muntu munnabyabufuzi ali safe mu Uganda ng'ovuganya mwami Museveni oba ng'oyagala kujja ku gavumenti ye. It doesn't matter oyagala gijjako otya oba weetaba mu kalulu direct oba oyina pulaani B nga batuze tuzuulya ABCD endala toli safe naddala nga bukedde ng'olaga oyina maase z'abantu ezigoberera. Ekyokuwakanya gavumenti ndowooza kiri mu mateeka. Chovola wabera one nito opposition ni wabera o different political ideologies and parties. Chiri mateka. Walaba FDC katonge ya besi. Wate ya gara kuchu usali nyakati. Kwa ya gara kwe ita something. Sinabali. Pipi. Chiemfude motwe. Walaba ngomu kule mbeze wa ya gamba. Yavya kaloru ye ya vifaa kota vitegini. Ani? Besi. Ya gamba yavya kaloru kota vitegini. Walaba bali baba kwa atire Kenya. Kisoboka okubanga statement yo gamba mbu y'ebyakalulu. Y'ebyakalulu yabivaamu. Kiyinza okubanga kisikiriza security agencies okumunoonyerezaako extra mile. Kuba bagamba ebyakalulu tobikkiririzaamu. Ate ogamba oli mu byabufuzi. Byabufuzi kika ki ebyo by'olimu nga gwe tokkiririza mu kalulu. Kakati kisoboka okubanga kireetawo embeera eno kuba tulaba bali bakwatiddwa e Kenya. Naawe okwatiddwa. Temukiriza mu byakalulu naye ate muli mu byabufuzi. Byabufuzi kikaki? Omuntu yafiiridde yafunye damage ewaabwe. Obuyinza okuba nga bwavudde. Bwaviddeko okufa kwe. Ne mumutwala mu ddwaliro ery'amaanyi nga nsambya. Abasawo bakole ogwabwe. Kwaba otuukira okutwalira omuntu owo nekitegeeza gw'olemereddwa. Era okkiriza nti waliyo abakugu abakusingako bateekenge responsibility. Bw'otuukayo abantu ne bakugamba omuntu atulemeredde afudde. Ne bakugamba naye waliwo emitendera gye tuddako ze bayita postmortem n'ebirala. Because wali tuwadde tusobola mukolako postmortem kuba postmortem bagikola ku muntu akoze eki afudde. Wali badde bakyataasa bulamu. Awo waliwo gap wakati w'okutaasa obulamu oba baleese mufu. Kuba n'eddwaliro lye lirina okutubuulira ekyabaddewo. Exactly. Wali mugamba tuli esomulwa fete mufuddeeko afudde. Watyanga yafiiridde mu kkubo. Watyanga mwaleese mufu. Kakati. Kwegamba bizibu. Tosobola gamba omwana wa kulemye kuume waka obuugi bumwokyezza. Oba ayidde tadooba. N'ogamba abasawo. Nabo bagezezzaako okulwana omwana afuna obujjanjabi. N'ogamba ate be bamusse. Kati ekyo bannaffe kye baakoze. Omulimo gw'abasawo gwonna mu nsi yonna kutaasa bulamu. Kubanga kye kibasasuza. Kati osobola gamba munno omusawo alemereddwa okutaasa obulamu. Waliwo gye bayita fate. Okufa kuzze. Naye kiki ekikolebwa after? Kuba gwe oyagala kuleeta obusungu buli. Obutali bwa kumanya kubanga tomanyi kiri kye nkugambye ntwetaaga okusomesa abantu ne bafuna okumanya eddwaliro lirina emitendera gye litambulirako. Omuntu bw'afa tuzzaako ki ekyo ekikola kye baakoze kivunaanibwa mu mateeka era baabakutte bulungi bano bajja kusibibwa. Kubanga balina abantu batuusizaako damage ne CCTV videos wezi okitegedde mwakubye abakuumi. Kitegeeza mwamenye security. Kye kisooka.
kitegeza okumera se bifite mulinga abadde n'ababbi mwina bimwadde mwagala okubba mwina kimukweka mwataataganyiza enkola y'eddwaliro n'abalwadde abalala mwakoleza eki inconvenienced so ebyo byonna si bya bugunjufu ekirala abantu babuuza kiki kye mubadde mutaagala bakoleko postmortem mulina kyemukweka ebyo bina bijja kuvaayo kubanga omuntu ono gwe mutaagala bakoleko postmortem bayinza okusanga ng'ekyamusse kirala. Nana Hub Mouthwash ly'eddagala ettuufu yennakakasa mu kujjanjaba endwadde z'amannyo. Amannyo gakuluma bw'ossaayo ekyokya oba ekinnyogo gagasannyalala bw'osenya obvamu olusaayisaayi oba ogayiza ludda lumu. Senyesa Nana naye weegendereza abafere tebakuguza kappa mu kkutiya. Musange mu famasa zonna. Nana yakakasibwa National Drug Authority. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إنزي هادي ياسين تزا أمسوني ودوا مكولا كميسانغو بلالي آبانا قوايا لمو كزالا أبنا أبنا أنوني زوبو فمونو بتامبلا مؤمنون دي جونا أكابي وبوافو أتاينا مريمو يبزبو إبيا مكا إبيا مالي ومكسا يغين دي بلا يوكولا توينا مريم بي توينا مريمو نسانغي بوالو غالان بكوبة جينجا أصبرو كوكبا كنان بيزو عالية وارا أصبرو يتاك واتساب namba zange zozola bakusikuliniyo. Almutawa Enterprises Limited. Bano bakugunyo musonga za real estate season na oyagala kutunda oba kugula taka. Wekwate Almutawa Enterprises Limited. Tulina plot ya zenjawulo. Enteketeko bulungi atenga ne bei yazo. Esubukira dala. Ensonga zoneze taka. Omuno okulikula kulanya. Tuzikolako. Tugula sakono kutunda mayumba. Era tusoroza na abapangisa obukulabirira nyumba zo. Abakozi bafebo na bakuguka. Era bakozesa mazima merere. Tusangibwa ku Hoima Road, Nasana Municipality, Wakiso District. Esimu 0753-3-9-M Oba 0705-9-93 Tufuna ku WhatsApp Plus 0973-3-8-8-5-9 The final channel between lines of cover Tochi Monsonga Olunakuralo midweek Tulino mukuru Faruk Ali Namasaka era nga bulijjo twabagamba babeerawo ensonga enkulu midweek abeera alina okujja n'ababuulira ddala ki ekigenda maaso nga akuba mu ttooki nogero bajukiza tubatuusibwako Almutawa Enterprises Uganda Limited Almutawa ano bagamba nti ebya real estate bibakwasi basangibwa Nansana opposite Hotel Ivory wotuukawo okuba ennamba y'essimu eyo gyolaba wansi bajjako asobola okukuyamba oyagala ttaka oyagala nnyumba oyagala bwakulimira ebya real estate byawe Nana Hub Mouthwash Sizo ni yeno yonjini yon kusike minyama. Gwewe nari na obukosefu kosefu mmanyogo. Ebi huno mire tamusai. Haka wowo haka kufamu sikarunji. Mwafuno musawo achimala. Habela Nana Hub Mouthwash. Fuhira ama hundi yemala. Mukamwako butika. Wajile dachika angemu. Osenye echovu chivunevu ona. Chite gezerinyo. Oja kujia oneva zongambe. Krisimansi. Najita munga sike mkusikambole minyama. Magala kulia kubikajyo zigowa. Gowa. Tolu matikaji ateni nyo nilijirako. Potoka ye chikaji. Ayendo wangu wanda chiwani. Obuntumbuwele ze mangu mchalo. Sichi runji gena mchalo ngo watuwali debia sava. Watuwali de nkoko. Watuwali de kanyama. Ata abantu nga tebasobola kalya nga gwavudde mu kibuga ate gweka gwogenda okkalya kya buswavu no obanga agambye nti gwakanyama okwetwalidde weka so mbasindikire mangu nana musobola okutuukayo nga amannyo gaateriera kaluba funa nkondo so nana ekyakimala ati asindikiza yakugamba gwe agezezaako buli wamu tuwa agisomera ddala gwe agezezaako buli wamu nga biganye muwo omukisa ajja asindikiza oyo ajja kuba asobola okuyamba Obudde obulaba buli wondaba wano bw'oti omanyi njagala nnyo ka green naye wondaba bw'oti kitegeeza gwe guno omwezi musenene musenene gwe tuli mufe ab'e Masaka tuli mukolera ddala ensenene nga tetuzira just ensenene zaafuna akatale kadene ddala kuba katuzi transportingako newabweru w'amawanga okay. So kyongedde okulaga ab'e Masaka we tutuuse enkulaakulana yajja dda fe twagigenda mudda bakuba mutukoze bubi abatufuga timwagala tulaba nga tusema naye tulayira tetujja kujjako kigere okay. Njagala onzikirize mpiseewo abantu bano batono nnyo abatera otulaba bangi naye njagala mpiseeko bano abamu ku abo Robina Bugoba nkutumiddeko nnyo munnaffe yabadde agamba abantu
ye wonya abantu abatala bachane eno nensonga ezibeerako era yabe wonya nyota manyindi amalije bagajja agali trusted Robinani Robina Bugoba Bugoba manyeri nya Robina yali rawambibwa tukutumide ko nyo yani yali wamba nandi ogamba Robina mwe kati kiko gamba kase ku omwana ono Robina Bugoba Farida mukasa nkutumide ko ayimbisibwe nawe nkutumideko Ronnie McDonald Mrs. Joe mu simanya Mrs. Joe omubwent bambi nkwegayiride ensongezo nazirezo wayogedde nesizikola ayina kigambo kyayogedde kinene bwenade njogera nti emimiro ginnuma ayina statement yayisizaawo ensonga ezo bambi sizikola naye nkutumiddeko nyo wale kulaba webale kulaba programu eno omanyi Gerard Katerega omanyi oyagala nnyo okugaziya ebigambo ne wano zanero nkulayirira wagenda kulema olw'ebigambo byange ebyebigambo byo olw'ebigambo byo Waluwa omwana awo eyagira ebigambo awo n'agamba ati sibijjukira nenda bikuweereza engeri gye sibimanye nnyo nabikuweereza naye nsaba kutumirako mwami Dennis Nyondo oli California awo abantu be Boston tubatumiddeko UK Manchester tubaagala nnyo mwebale kulaba the final channel Focus 360 Program eno bagita between the lines Faruko ali munnamasaka ne Zanero mpozi ovaawa Benga baganda be mukono kono si saza banabudumba tumiddeko nnyo mwongere okulima emwanyi n'ensonga endala mwetabeemu mwana oyo yagamba yamugala yamubamba yamubejula Eros komezao yamwajuluza yonna nga binyonyola omukolu yakola Shakira naye kadogenda bye mwaka pya yamubejula yamwanjuluza naye ensonga ezo ngo zirete watali watuufu baddo zireke eri wannaalogo mu Lovers Republic anyway olwaleero otukubira mutoki mu nsonga nawe ekiro kyajjo sawanga munaano ogw'ekiro bwe nasoose okulaba akamessagi nga kangamba waabiwulidde kano Dr. Kizza Besigye yaboziddwawo okusinziira e Kenya tutukidde okola obudde buno obutukuttekutte enkuba n'etonnya tutuuse okola nga atiusi tutegedde nti kano Kizza Besigye aleeteddwa mu court martial e Makindye bwe tugenda okwogererako ku nsonga ey'abantu okubeera nga bannabyabufuzi ddala abali ku FDC Katonga baanabiddwako nga bajjibwa e Kenya baagala tumanye Kenya ekikola etya era ki ekiri e Kenya kyatukubira mu kotoki mu nsonga awo then n'endala ensonga era nayo eryawo nene bayinza oba bagirabyeko ensonga y'omuyimbi Alien Skin okulumba oba ttiimu ye okulumba eddwaliro n'ekuba basikaali n'abasawo n'ebigambibwa nti waliwo omuntu ensonga eno kwe yavudde eyafiiridde Either Kabenje, or even for police, nayo one police every day on the Nyonyola Roko Sigide, Nagambo Mundi, and now our far. Have I no Kumusi in Dika, more government, Bajitachi facility. Government, never cheated, but whatever, for Mochari, or call a postmortem, Mungono. Toja was in Ogama, and Motoka Yamukonya, I have your gift. By no Kaka Sadala, Motoka Yamukonya for that. So our the story bills that we know kubanga tukola ko kunaku lwalero tutandikire wa mukuru kakati tutandikire dalai wa kano Dr. Kizza Besigye kubanga tusobola kuogera ku byabufuzi bya Uganda eno na dalai eno mu bantu abavuganya abagala okutwala entebe y'eggwanga botogera ku byobufuzi by'eggwanga emyaka egisembye 20 plus abadde very very active opposition the greatest opposition leader mugwanga Uganda emyaka abiri egiyise tosobola ku ruling out so Dr. Kizza Besigye era alabiseeko nga bannabyabufuzi abalala abazze bafuna challenges ebyobufuzi wotisinga mujjukirire nnyo
yali biri mukaga bwe mbaseera bidde bwe yali yakava e South Africa bwe bamukwata era bwe bamukwata ne bamuleetera mu court martial ebiseera ebyo waliwo emisango egiri alleged gyali mingi omwali omusango baali bamugambye gwe bamutaddeko gwa rep Mwari ya mchari ya kitambala. Koti guya zula nga inamu vuma. Wali uo emisange ya treason. Yivali ba government ya lide monsoru kuyari ya gala kuwa kumamu lako government. Nenga akoze sa embele takiri zibwa. Emisange jo, beba mteka mkoti masho. Koti ne ruling nga high court. Ne government, mwami chiza besiji. Yari amazo kuva maji. Echali chabwe nkanya muteka mukoti masho kumuteka ko misango kozi yali avudde mmaji bali bayina mutreating anga civilian okay era ovule paka lero ekichata wanya bannabyavuzi nabantu abayigwanyize entebe yigwanga nti omuntu yenna civilian yali badde tatwalibwa mukoti masho ku facinga bannamaje ku musango gonna kubanga amateka mateke teke bulungi nti waliwo emitendera gyonna omuntu okufuna obwenkanya oba omuntu okubanga avunaanibwe musango gwonna mu kkooti ez'enjawulo kyovola batuyina kkooti zino ez'ebyobusuubuzi commercial court tuyina kkooti masho tuyina high court emitendera gyonna tuyina neeyo ejulirwamu so court of appeal ne supreme court so ejo jon ezo nemitendera byokufuna obwenkanya jon nawe ejiri abantu okuba nga balamulwa mwebyo biba bakoze obibe babituusiddwa bituuseewo so koti ya chiruling out era mwami Dr. Chiza Besigye ne bamujja mu koti masho emisango gye nilitandika okuwulirwa mu high court so era bwetu bitumulaba ku ballot box ballot paper mubiri mukaga akalubu akali akokumenya n'ebitooke kalubu akubakogera kera abatunulizi b'ensonga z'ebyobufuzi bagamba nti Dr. Chiza Besigye wakawangula akalubu ako ne bagamba nti kakawatibwamu n'ebirala era twala ebyagenda paka mu kkooti n'emisango nga bw'ogimanyi ne gikomaawo kozi dokita ono era y'omuku yeerayizaako bwe kiri era bagenda omweka nga aluwa kwaluwa paaka awo so Dr. Chiza Besigye tabadde munnabyabufuzi wa bulijjo bwogezaako okutunuulira ebyobufuzi by'eggwanga lino gye bitandikidde naye obadde oyina ekibuuzo ky'ombuuza nti Kenya efuuse ntabiro kizibu ekya bannabyabufuzi okubanga tebali seefu mu ggwanga eryo bwe twogera ku Kenya si ya leero tekisoose leero Kenya wazzeewo abantu bangi era ebintu bino byatandika dda si ku mulembe gwa Ruto byatandika dda ku mulembe gwa Arap Moi era bannabyabufuzi bangi bafunye okusoomoozebwawo ebiseera bya Ruto waliwo bannabyabufuzi abaogerwako baalinga abiri mu babiri bajja bafuna obuzibwawo n'ovuleeti waliwo bannamawulire be nawulidde baabakwataawo Kenya ne babaddewo bane babasindika wa if I'm not mistaken so si kibwe kisoose naye Kenya lwaki erabikiddwa nnyo mu mbeera eno bw'otula East African region East and Central Africa Kenya ye gateway ya region yeno oluyingira mu regioni zino era ye Nairobi eyo Kenya egatta nnyo regioni zino kubanga naddala kusinziira ku byobusuubuzi n'ebintu engeri gye bitambula kakati abantu abali mu sectors ez'enjawulo oba mu nkola ey'enjawulo ey'ebintu bakozesa nnyo Kenya eyo okubanga yiringa meeting point. Dr. Chiza Besigye yagende Kenya bali bamuyise mbutongole. Era yakozesa Jomo Kenyatta International Airport. Kugende Kenya waliyo launch ya katabo koyo omukyala bamuyita Martha oba Karua. Omukyala omunnabyabufuzi omu kubagundivu Kenya. Bali bamuyise ku launching akatabo era nga akatabo ako era kali kakwata gana ku byabufuzi. If I'm not mistaken. So Dr. Chiza Besigye yali abukinze Karua Martha Karua yomuna byabufuzi abagundivu Kenya awo era
Dr. Elizabeth yali ina hotel ezimu ku za booking ze era batugamba mbu we baamujja era bagenze okola investigations nge bintu bye byonna ebisinga bye yali akozesa byasigalawo mu hotel kyongera okulaga nti baamukwata omuntu bwagamba nti omuntu basanzewo ebintu bye byonna kyongera okulaga nti baamukwata na maanyi na kifuba tebaamuwa mukisa gwonna kubaako bakomunikatinga nabo bagamba nti please let me pick my things kankwate ebintu byange muntu wali kifuba dembe kupisito kubanga bamulese ne mu court martial today agambye tannayogera ko yadde nabalo yabe taina muntu gwe yali ayogedde ko naye from the time bebamukwatire Kenya and basubira nti bamukwata between Saturday and Sunday wiki jetwamala na ye zanano njagala kutegeeza nti waliwo ebintu ebitambula mu ggwanga era okwatibwa kwa Dr. Kizza Besigye sigwe gusose Dr. Kizza Besigye munnabyabufuzi mu Uganda asinga emisango mu courts of law emisango ya Dr. Kizza Besigye koti gye yaluulinga nti asinze n'egipendinga miyitirivu nnyo basobola kukeera ku makya ne bagamba bugambiri guno tuguzukusizza Neno of late waliwo omusango bade bamuvunana gwa red card gwabadde agenda nnyo mu kkooti nono omusajja gwesitagala nnyo kwogerako gwe bayita mukaako era ndowooza obadde obalaba nga batendinga court sessions ezo nga babayita so emisango miyitirivu tewali munnabyafuzi asinga misango mu Uganda kwenkana Dr. Kizza Besigye naye kiddayo kikutegeeza ki nti buli muntu agezaako okuvuganya mwami Museveni mu ggwanga lino at a certain point ajja kufacinga harassment singa zino kubanga singa tugeze mwami Kyagulanyi abadde yamaze emyaka 20 ne gyali badde mingi okwenkana Dr. Kizza Besigye emisango ekifuula Dr. Kizza Besigye okubeera n'emisango emingi ye leading opposition leader asinze okulwawo kabanga akanene Chechi nejijanga jikola kyachu muletinga zanero olabye mwami Besigye mugoni mu court martial bada nkyakutegeeza nti bino bye tulimu njagala bisiga ke kifananye kinene munansi byasobola okubanga ategeera omanyi bagamba ekiri ewa neighbor kibe wa neighbor ne sawa yonanga kijja kitambula ne wokikola ki kijja ate era si kye kisoose kubanga ne opposition leaders abalala bonna tubalabyeko bonna betulooza nti bali serious tubalabyeko nga bajja bavunaanibwa mu court martial mwami Kyagulanyi naye yaliyo jukira bulungi bamutwala November massacre yaliwo gye tuwogerako paka leero 18-19 mwafiira nnyo abantu sina mirundi ebiri yalike yaluwa kakati tuzze tumulaba naye ene ya November yali ndala muko kubanga yali nzibu nnyo twamulaba era abantu ne bamuleeta ng'embeera ye si nnungi paka bwe baamuta so eno embeera gye tulaba abantu saagala bagirowoozeeko nnyo nti etandise leero ekomye leero mu nsi nga zino ez'Afrika ez'abakulembeze betusuubira nti obuyinza tebamalaga buwaayo bwe tulowooza nti demokulasiya gwe batusiiga ekifaananyi ekira ataliiwo abantu bonna abavuganya nga bavuganya regimu eri mu buyinza bajja kufeesinga embeera zino kubanga ekintu ekikulembera mu bannaffe kye batera okuvunaana bannabyabufuzi omusango gwebasinga obavuna baguyita treason kulya mu nsi lukwe naye ogenda okunoonya details zaagwo obatuusa okugambira nti omuntu alidde mu nsi olukwe kubanga mu beebufuzi ekintu kye bayita okulya mu nsi olukwe kyekyalibadde ng'ekisembayo era omuntu yenna bagambira nti olidde mu nsi olukwe naye osobola okugenda n'obuuza nti emisango gyonna gye bavunaanye bannabyabufuzi bayita treason gikomekereza gitya wabula kye bakola kukuumira bannabyabufuzi abo mu mbeera eyafiya eyobuteetaaya buli kaseera bajjenga mu kkooti balemu okubanga kubanga ebiseera ebisinga ogenda okulaba bajjeeko passport n'ebirala kitegeeza omuntu aba takyalina access ekola ki
etambula yetaya enonya funds ze facilitating ebibina ne activities endala kaso omuntu amalo kujja ko document zone ebikwatako kitegeeza ku limit inze engeri jogenda kukola mu emirimu so kine kigena maso tuina ne songa iyo kubiri zanero nti okwatibwa kwa Dr. Kizza Besigye kuzze mu kaseera akalala ketu akalaba ekiwayi kyekatonga FDC kyesalako ku najja na nkumbi nga kiina abantu be bagamba mbu nabo bakwatibwe Kenya bali asatu mbabiri kwa asatu mukaga numbers sizijukira bulungi na ye bakwatibwe Kenya nga bagamba bali activities bali bagenzemu ereze ebyobufuzi Government inegamba bakwatibwa nga bateekateeka okusuula government ya Mwai Museveni. Bwe babanga abantu abo abakwatibwa ng'omukulembeze waabwe ye Dr. Kizza Besigye kiddayo okutegeeza ekifaananyi ekinene bannaffe kye basiiga. Oba kantu okategeera nnyinza obutakalambulula nnyo. Bw'abanga bali bakwatibwa ku mbeera ze baali bagamba nti bagezaako okwagala okuteekateeka okusuula gavumenti yene erimu buyinzi. Sankalo ne bazintegeera nnyo. Naye kulaga nti ba political prisoners banno ng'abamu bakkiriza emisango. Nti bajerezebwe. Tekikwewuunyisa nga Besigye atandise nga Bobi Wine yaddako. Kakati ebigambo bino njagala tubitunuulire mu kifaananyi ekigazi wetuli tewali muntu munnabyabufuzi ali safe mu Uganda ng'ovuganya Mwami Museveni oba ng'oyagala kujja ku gavumenti ye it doesn't matter oyagala jijja kootya oba weetaba mu kalulu direct oba oyina plan B nga batuze tuzuulya ABC endala Toli safe. Na dalanga buke dengo laga wu ina mase zaba ntuwezi goberida. Awe mba denja galo kumu. Hmm. Echoku wakanya government. Hmm. Ndo za chiri mateka. Chokola wawe rao nehezo opposition ni. Hmm. Wawe rao different political ideologies and parties. Hmm. Chiri mateka. Hmm. Uolaba FDC katonge ya besi. Hmm. Wate ya gala kuchu usali nyakati. Hmm. Wate ya gala kwe ita something. Pipi chenvudde mutwe bolabanga omukulembeze wa yagamba ebyakalulu ye yabivaako tabitegeera ani besi bagamba ebyakalulu tabitegeera bolaba bali babakwatire Kenya kisoboka okubanga statement yo gamba mbu ye ebyakalulu yabivaamu kiyinza okubanga kisikiriza security agencies okumunoonyerezaako extra mile kwa bagamba ebyakalulu tobikkiririzaamu ate ogamba oli mu byabufuzi byabufuzi kikaati ebyo byolimu nga gwe tokkiririza mu kalulu kakati kisoboka kubanga kireetawo embeera eno kuba tulaba bali bakwatiddwa e Kenya naawe okwatiddwa temukkiririza mu byakalulu naye ate muli mu byabufuzi byabufuzi kikaati Dr. Kizza Besigye ali ku record ebiseera ebisembyeyo byonna okuva bwe yeeyawula nga takyali mu active leadership eye najja na nkumbi bwe yagenda e Katonga yagamba yavaayo nga agambye nti akalulukokka being in proper channels oba structures ez'ekibiina tezijja kujjako Mwami Museveni n'agamba kabakoleyo wingi endala eya defiance eye Katonga eyambe najja na nkumbi bano babere nga bali eno ne bano nga bali eno naye nga bakonvajinga ku nsonga eyo kujja ko Mwami Museveni andika tori ayinza kubuza what determines which methods of defiance anti awe mbadde anti kati ngeza ko kulaga era paka okituukidde wano kitulaba era abadde atambula gy'omulabye ne kibiina ekyagala okufuna erinnya ky'olabye nga agenda agamba abantu ye mulabye ko ne wante wala wangi nga ageza ne weja ku national platform nga agamba akaluluko kate kasobola kujjako Mwami Museveni era ga agamba abavubuka bekunganye mu bu group berwane ko kuweggwanga lyabwe kitegeeza ki Dr. Kizza Besigye mbigambo byalaga nti just a mere vote oba structures ez'ekibiina tukano gamba muno Mwami Museveni tachasobola kukkiriza bibiina kuraninga bulungi olw'okuba kyakola addira abantu abali mu bibiina ebyo
naba kozi so kumenya structures ze chibina era yena agamba takiririza nnyo ekibina kubajja singa china structures nga zili yao era kye kisingo kumenya banna febola banti national platform bana abakulembeze bola babaze bali bajiduka mu naba jiryamwe enkwe bebuza abakulembeze bekibina batufu be bali wa mwami chakulenchi avagamba ntwagala roba doba style nti at some point oyinza okulemwani okumanyani asala wochi mukibina nokino kula naba kulembeza abatufu ngoje ko president secretary general nabala ngibisigade tobitegera kakati ebye bigambo byola dr siza bisiki byajja yogera ngabiri kugumba betusubira nti bitufu bana abali mu government ebibaleka chechemu bamanya nti anytime ono gotuogera ko munna maje era bwe yava mu maje teyavayo nti avudde yawe agwereddeyo nakugamba zanero bobona asula government yonna oyina okusigala ng'okola n'abantu abali within the system muzungu agamba the apple does not fall far away from the tree thank you bobona okwata government tojibera walanti is a new opposition nise nze sina attachment enyindo yeri nokukuberawo kumpi exactly dok omuntu ari aita muranka zinozo naze tujja tulira abasimanya major simaba kapteni simaba lieutenant najja nafuka natuka kudali ya kano kwa dr chiza besige singa abadde akyali majenga yagasigalamu ye general omulamba yali sose neba agundi bano ba kareka yura okufuna wa general Level kwa yali. Level kwa yali. Yali exactly. Kati yali badali kudali ya general. Senga yali kujeno. Kakati omuntu yali badali kudali ya general maje. Emikulo jonaji ya yita ya jiasiga. Era mulimu haba mkiririzamu. Dr. Chiza Besigye. Na abato. Dr. Chiza Besigye. Ebanga jonali ya jabadali ya avuganya. Kubwa president. Njaga lugendo ukore research. Ebimu ku bitundu byabadde asinga kufuna mombu wagizi gabadde maje military barracks ati mbikugamba nze bampita Faruku Ali akubayo dikamp teta agakubayo campaign teta agakubayo campaign kati abadde afuna yo bululu era ne batuka nokuteeka wembeera da hizo kuba police je yadi okuluro obunji bagamba derizika ukumi my friend nkugambye ne barracks kale tugende mba kakati bitegeza akyebyo nti dr chiza besige banga lyatambudde ninkola jakozemu ebintu ataddewo musingi ogwa abantu abadde bamukiririzamu ne byayogere ebye biraganti egwanga lyetaaga okukyuka nilitambulira mu nkola eya mazima n'obwenkanya tumulabye ko on several occasions nechino njagala abantu bakitegere Dr. Chiza Besigye mu nkola ye ebintu tali far away from the leading opposition party eriwo akato ko njagala okawulire bulungi Dr. Chiza Besigye tali far away from the leading opposition party eriwo ekulembera wa Kyagulanyi era events zonna ezizibaye ez'amaanyi ku kibiina Dr. Chiza Besigye ojjukira bwe baali baggulawo bali balina kye baggulawo recent mabega kaawo yali yongo omugenyi omukulu abamusiru oba yali school of whatever something like that na ye chongera kulaga how close jali ne mwami Kyagulanyi ngogaseko ne jeno mugisha muntu kidayo kiri kyeni mukugamba toyina kuba wala nnyo nabali mu system okusolo kutwala obuyinza kakati mwami Kyagulanyi ayinza okuzanya front nenga luo na azanya akawerekera kati akawerekera keko abako omuyembe nga gutaga Ngabo yagamba njagala kuchiddamu yagamba akaluko katika sola kutwala mwami Museveni netu ina nokutonya avenues endala wetu mulindira kakati eno plan yesoka mwami Kyagulanyi asolo kusanga ajizanya mu faces za bana Uganda
Dr. Siza Besinga inane plani biwa ne switchinga. Ebyo tebye kweunyisa. Lwaki abamukirizamu. Security ye bajja ye Kenya. Eyinza okubeera nachi emani. Ketutamani. Kubanze nkubuuziza. Yomuntu agamba mbu ye takiriza mbyakalo. Naye nga ali mbyabufuzi. Abakiririza mu ki. Anti Zanero. Twagala tuzuule. Kye kireetedde Kenya okubeera nga ababeesige babeerayo bubakwatibwa. Ne baani abalala. Bibuke bakwata obuleeti. Anti Kenya. Anti kye njagala omanye. Ensi zino ezaffe ze nkugamba ziri mu Eastern Central Africa ezisinga tezinnafuna demokulasiya wa mugundu abukadde. Naye influence ya mwami Museveni emyaka ana almost tosobola janda maininga. Era bw'olabanga abakulembeze bonna abali mu region eno abasinga they are juniors to mwami Museveni. Era ng'akulaga nti alina influence omukono ogw'amaanyi mu by'obufuzi bya region eno. Bwamanga Ruto ayita Museveni the father of East Africa nga ye president wa Kenya aliko sawa zino nga novuleti ebintu nga byali bifuuse bizibu nnye Kenya nga Odinga amutaddeko ekikono mwami Museveni n'ayita Ruto n'erayira Odinga ekisozi n'abakkaanyisa era kyavaako bannakenya bangi okunyiigira Raila Odinga ne bagamba otusizza nga tugezaako kulwanirira obwenkanya mu ggwanga lyaffe Uganda abantu bangi baafa sorry mu ggwanga lyaffe Kenya ojjukira bulungi abantu baafa nnyo kaluka n'akaggwa oba kye kyaviirako no embassy ya Uganda Kenya mu kwekalakaasa okuwedde okwata omuliro exactly nga bannakenya nga bakkaye bagamba Uganda is influencing exactly their policy yes kakati nga bagamba gwe Odinga gwe tuba tuyina gwe twesigamyeko anakyusa ebyobufuzi by'eggwanga lino biddeyo mu nkola gye birina okutambula entuufu ate weekobaanye n'ono alina omukono wa influensa ali e Uganda atakkiririza mu demokulasiya because Kenya democratically etambuddeko kati bannakenya balowooza omukono oguli eno mu batalina demokulasiya kubanga president avaako balowooza guyinza okuyitawo ne gukola ki ne guyingira Kenya kitegede ate abadde abalwanira ne bamuinfluensi nze bamugambye tugenda kusupportinga ku kifo kya president wa African Union Odinga you remember issues ezo ziriwo so munywanyi bwaba muntu asobola okuyita president w'eggwanga erimu tulowooza ati kubanga Kenya ndoza mu East Africa yesinga GDP naye nga omukulembeze w'eggwanga erimu asobola kuinfluensi ng'omukulembeze omulala n'amuyita ku faamu ye ng'alinga ayita abaana banywemu kacyayi katawo abawa alina ogaggawala omusinga miitingi z'ekika oba ezewammwe oziyita makaago ogaana okugenda ewammwe ebintu by'eggwanga tobiyita mu kika tobireeta mu kika ebintu by'eggwanga tobigeza ku kika Kenya is far away political sina political yoka mu buli kimu Kenya tusinga nnyo mu byenfuna mu byachi nkugambye gateway ya Eastern Central Africa byobujanja byetusinga kubana abakulu baffe wano ndaba bajanja bira Kenya nebyo education mulaika mbyerimbi kambwerimbisi kubanga Makerere uliriza Makerere yali amanyi nye bisere bikadde owulira sikati mu byemizanyo mugisinga wa Kenya. Kicho ogisinga njagala ombuli ogisinga ebisaawe. Ogisinga ebisaawe. Ngo ino omuzanyi yali azambiddeko mu Premier League. Eina Wanyama. Yali mu Spurs. Kakati waliwo ebintu ebimwegumyagumya ebyo ebitakwatagana. Sagala biita bya kijega naye kwegumyagumya abantu obutamanya ne balimba bannaabwe. So I don't think in Kenya tulina kutugisinga. Kakati ade mu byendongo ebyendongo wa oyina ki na federation
Tole itabintuwe utusigale kumulamu waguno. So. Omanyi, mbira muinyo. Kwa wawera wadonopa, mbira hey. Mudu. Kwa wawera wadonopa, mbira mudu. Katu yu wogami ya tikenye singa ulichimu kwa Uganda. Kati ino kunonya. Elan kunokole deyo. Ino kunonya yo wenesi. Nenga bi ulichole taba kuwa kumutuwe. Kwa Uganda. Uteke. Kwa hata nangi. Gomuza nyugu wabande Kenya achasinzo kusamba mulije ya amanyi. Jisinga climate ya nunya. Ate East Africa climate chechi mudu. Sebo. Kali, tugende mba. Omuzanyi guwa abadde na yeye asizo kusambira mutimu ya amani. Yali ndoza mutake yo. Tuwa inayo majidi mosisi. Nituwa leno nufaruku mia. Nengu gambi. Abasajja bayina abasambi abali basambi yoko mugundi. Premier League. At least just not Premier League, one of the biggest teams. Chito. So, tuchi alima bega. Besi je, chimuleka wakati. Kupaka tuligenze mkote mashu. Besi je. Simanyo wa mwadebe iruga wakoze echi. Dr. Chiza besi je. Unafuna maoli de matu. Is a senior politician. Era whatever idea jafuna, obabuli chaya gala okukola. Abama ni outcome zacho. Obabuli chaya gala chengu gamba. Munnabya bufuzi aina experience emala ku myaka gye nkaaga n'okusoba na abadde mu byobufuzi bya Uganda okuvanga akyali muvubuka muto myaka nga 2 plus ne bayagala okujjako betwagala okuba busu okubajjako obuyinza mu ggwanga lino Dr. Sija besi aina experience emala okumanya ki ekiddako so buli kimu manya kimanyi ekyokubiri Dr. Sija Besigye watuuse tacha ina fear for his life. He doesn't tacha ina fear ya bulamu bwe. Kubanga? Tabanga kona yo kuba ya bana ne mu. Naye kye nkugamba kasawa zino. Taji ina ko yadde. I have seen him nga bamuleta ku court martial. Nga is very strong than never before. So challenges aziyisemu nyingi. Is tested. Amasasi agalabyeko. Bamukoze buli kimu. Yali badda living obulamu obuli better. Kubanga tulabeko ba politicians wano betulowooza abamu bola banga taina na kyali nnyo kyamaanyi. Nengo mulaba living obulamu obuli yao. Naye living obulamu bwa down to earth person agasobola kulwana ku lw'obulungi bw'eggwanga lino. Emyaka 20 twali badde tusubira nti aina byanoonya era singa tuwabira badda. Otegede? Sediment eyo giwulira twali badde tuwabira badda mu bantu abalala nga bwe tulaba mu bantu abalala. Nakaloli abuukira omunyama. Twandibadde twalaba dda kano nga abuukira omunyama. Otegede? Naye wabanga myaka 20 teyabuukira munyama. Myaka 20 ayambala essaati emu. Simbubi. It's okay. It doesn't matter. Naye yali badde alimbulamu obw'okwejalabya. Sichogera nti kino kyenkugambye kyessaati emu mbunongezaako mukakanya. Otegedde? Naye yali badde asinga waawo. Ne bazaako mu blackmailing nti alina businesses nyingi. Navayo nabyogera mu lwatu nze nnyina kino. Nze nnyina kino. Ndumira bano Uganda mukere mugikole ki? Ne bamuwa Equatorial gye tuwagiraba. Tugenda okulaba nga amagye gajiku. Otegedde? Uganda nnyini business yagiwadde yeri. Thank you. Yabagamba eba yange. Mutwale buli kirimu. Amagye ne gakera ne gakola ki? Ne gajikuuma. Kati ekitali ky'omusajja bakikuumira ki nga abagabe batwale. Yawadde abanna Uganda. So, Zanero. Ensonga za Dr. Chiza Besigye wetuli ne wetugenda zitegeeza ki mu opposition. Ensonga ezo zino tunafuyamu nga abo opposition. Kubanga nzoza eno strategy ya government okwongera okunafuya opposition leaders. Era nga bwe nkugambye nti wali atwala buyinza nga akola yekka kyonjagala abantu bakinootinge. Tewali muntu atwala buyinza nga abutwala yekka. Ne bana ababulimu bakozesa bangi okufuna obuyinza nga muli bajjajjaffe abataayina yadde experience mu y'okulwanyisa nga bakozesa abantu abaali mu gavumenti ezaaliwo nga bakozesa abaali mu magye n'ebirala naye bwe baamala ne babeekyusiza bwekyusiza. Kigambo ekyo okiwulidde? Ne bamala ne babeekyusiriza bwekyusiriza. Oli musajja musomi. Bazadde basukulufiza abwe ani yazitwala.
tuzanero nkujukira bulungi oli musajja musomi ulabikira atamala yo fees andi che chine wiza research wa mukola kati bongamba that you don't know nga tubadde tunyima ku history wa Uganda ne banga dene nyangero kutya ne ngamba zanero yali de ngabwa kyogera ko one time go gamba abantu ntitobanga walide era waluwe yankubira kasimu nanga omusajja yadda akusene mugamba chesita kola nalingamba oba yali de mmere chesita kola sina ko buzibwera as long as amazima wegali anyway kale ebya kano maulira ago gazze kilo saba madanja galoneke malirize kano nti ebintu byonna ebitambula temulowooza nti bannaffe ababikola ebigendererwa byabwe tebiriiwo nga tugenda towards 2026 nga tunaatera okutuuka kwalu kubanga kati 2026 abantu sagala bamulowoozeeko akazannyo konna kagwera mu 2025 we tugenda kuba 2026 tulonda ate January nga yakatandika so kitegeeza there is no 2026 mu bya politics tuina 2025 kakati ba abazanyi b'ebyobufuzi bwe budde bwe tulimu oba oyagala oba toyagala kati bannaffe abakulembera balina okuzannya obuzannyo bonna okulanga bannaffuya sayidi eno evuganya era ba players bonna zano Dr. Chiza Besigye akyali player wa opposition owa ddala whether you like it or not era buli bwazze nga teyeetabaamu at some point tulabe nga tulina we twemwetaagira era wazze n'abaako kubanga the numbers ze nakugambako eziri awo ezitalina gye ziri naye nga zeetaaga kukyusa kigambo bukigambo waliwo gwe zikkirizaamu nga Dr. Chiza Besigye nga ziina zikomandinga nti aa kakati mwambale engatto mwambale kabuuti mwegatte ku national day platform ekiseera kituuse abasinga kye baali basuubira mu kalulu akawedde kyaliwo kyali kikkiriziganyiddwa nako bamawo ne bannaabwe bana ba FDC bolaba basigala eno ne bakikuba ne bakiremesa era NUP secretariat ekimanyi bulungi ni mwami Kyagulanyi nga omuntu tugenda okulaba eyali abayita batese bajeko kati minisita okitegedde tugamba ni mama ndo yakuba akubirizo kutaka opposition hatu wafunote jukira yo musajja bali bamazo mujja mwa tacha ina kifocho nachi chiri constitutional ekiri mu mateka ge kibina kakati nga bayina koze samanyi bakolechi bagane byayina ero musajja tugenda okumulaba nga yesimbyo nga nenga tubazi mujjemu nga bali mukuzannya buzannyo anyway kali ensonga eyo tujja sigala tujitunuulira naye nga tuva nga tukyali awo katono nnyo ensonga eyo nga njivuddeko kino mbadde nkyerabidde njagala kutuusa okusaasira eri obuganda bwonna obuganda bwonna twafiiriddwa jjajja waffe jjajjaffe Gabunga jjajjaffe Gabunga yafudde bazzukulu ba Gabunga tuffe tweddira mmamba jjajja waffe yaseeredde yafudde era twagala kwogera ensonga zino nga abantu bonna aba Buganda tubasaasira nnyo Ssaabasajja twakuumye bubi era omutaka yaseeredde kibi nnyo bazzukulu ba Gabunga kozi mutaka ki omulala yaseerera waliwo ekika ekyegundi ono waliwo gwe batta waliwo n'omulala mwerabiddemu awo ate bafuula nno bato ebafa bato so kibi nnyo bazzukulu ba Gabunga bonna tubasaasidde nnyo jjajja waffe yaseeredde n'enteekateeka z'okuziika zikyagenda mu maaso okweyongerayo muggulire ddala tulina nti twagala okuba mu ttooki nalyo lyokya Alien skin amanyikiddwa muyimbi amanyikiddwa era Fango ni Forest ako kumanyikibwa ngo kalemera ko nnyo botakateka ko tekatambula muyimbi mugwanga gama muyimbi si asinga kumanyika e Uganda amanyikiddwa made ngamba amanyikiddwa nga president wa Fango ni Forest to nnyo nawe si iyo wa Fango ni Forest gamba alien skin kimala alien skin ku Fango ni Forest ekitebe kye kikulu kye kiri
wagude ye mitawana akusinza kumaleke tufuna nti omuko wakubukabe mbo baya badafu ge motoka mbo atena abuka mu motoka mbo atene de mabeka ne mulinya obana agenda masa ajikwate kwigamba tekunategerekeka bulungi era polisi weyogedde nti yafudde mu ngeri etanategerekeka kyokkate fango ne likumbi ne machi oba eri machi badusa omuvubuka oyo yafunye obuzibu ensambya ate nayo bakolerayo obuvujo bakuba basikaali batuuza abasawo mutunyonyola afudde ensambya abantu bagambe St. Francis Hospital Nsambia emakikitwe. Watu waitu ogera ku nsambia luli. Eri. Abantu ne bagamba police. Nsambia St. Francis Hospital yaba katulichi. Bakoleddeyo efujjo era police n'obutambi ne buvaayo. Era police eri mukunoonyereza ku nsonga ezo. Ensonga ali eni skin eno n'abantu okufiira ew'abayimbi. Oba okufunira obuzibu obatuuse okufa ew'abayimbi. Si nyangu. Buli muyimbi gwetuuseeko. Temuvaako ku mutwe paka. Oba okitegeera nyinza okuwa example ya Dokita Jose Kamiri n'oli omulenzi ya Supaisi n'ono omulenzi era naye ani awo omulala omuyimbi Kenzo bali akaana kayimba City Arosi biki kagaali kwegamba bizze bibeera mu bayimbi nende bibaleka kye kimu so alien obuzibu obwo naye bwamaze ne butuuke ewuwe twandirowoozezza nti ebizibu ekikolwa kino waliwo ebikukati waliwo emisango waliwo emisango gy'okunoonyerezaako ebiri oli afiira atya afuna atya obuzibu ewuwo ate n'okukuba abasawo kibadde tekibangawo kulumba basawo okubibwa oba kulumba ku ddwaliro n'okuba abakuumi baayo subira ffe n'okugenda ku ddwaliro kiringa oli okugamba nti yalumbye ku kyaki n'akuba omusumba kiba kyewuunyisa effujjo eryo liba lisusse naye poliisi ebinoonyerezaako so tukubira mu Nero ekintu bwe tuba kikutuukangako oyinza okulowoozaamu no tekisoboka naye abantu baffe bangi bafa mu bulagajjavu obungi nno naye abavubuka bafudde nnyo mu bulagajjavu bwe tusobola okugamba nti wabaawo ensonga ezibuleeta ekisooka mu byonna wakuŋŋaanira abavubuka mu bintu byonna wabeerawo ensonga nnyingi ezeetoloolerawo era njagala osooka onoonyereza ebiki ebikuŋŋaanya abavubuka ebikuŋŋaanya abavubuka peer groups ezo wabeera ensonga nnyingi abamu yinza okuba ekibakuŋŋaanya kunywa kukenge abamu emboozi abamu biragalagala emira njaga naddala ebiseera bino bye tulimu abamu bayinza oba wakuŋŋaanawo ku nsonga nga bola abayimbi bwe bakuŋŋaana n'ebintu ebirala naye kizibu nnyo okusanga abavubuka abaaguna omulembe nga boolaba nga bakuŋŋanya nnyo lwa bizinensi eri sirias era ewava nnyo ebizibu ebyo tewatera nnyo kubanga waliwo bizinensi eri sirias betera kuba bintu ntu ebibagattagatta nga biri awo byali awo kunywa ku kayaga mwenge bakyala biki bwe bityo kakati era bw'ogezaako n'ofumiitiriza abantu be tuzze tulaba bafuna obuzibu mweno industry era ogenda okulaba waliwo oli omulenzi gundi yafumita ono munne ekiso omutegedde oyo bamuyitaani ono bulaka gwe yagamba nti yali muntu wennyo naye ensonga nga azimanyi naye ekyamunyiiza gaalima nnyo anti ebintu anedda kati nze ensonga yange eba bweti nze bwe mba nga sikookedde awali obuzibu buli bwe nkookera nze njogera bagita reported speech kati nze njogera ebigambo lyennyini byakola ki kati mba siina buzibu ne bwontwala mu kkooti era nziramu ekyo ŋŋambye gundi yagamba si nze olinakutugamba nti teyagamba yaba yagamba ate mba nkijjawo so yagamba omulenzi yali ensonga azitegeera naye amannyo gamuyisa bubi kakati bangi waliwo oli omwana oyo yali omwana eyafiira bagamba akagali kamutta waliwo ebyali eno mu good life waggulu mubijjukirako
Binji. Naibu otunulida, waluwe bia spicy. Ensongezo, njaga lozisundi yezibako, chinyuzi chazo. Kati, boyogera ku kampu ya lieni skini, ebisoko kujira mu bwongo. Bibe bintu nga bisatu. Ekisoka, of late, tulabyeko alieni ya kampu ya lieni skini, yuna nye ntalozo kuruwana. Bakola training, wow. Soko veku bia training. Waluwe ntalo nyo zokuruwana, okurumbaga na abantu abalala. Era nga betambikulwa ebya violence. Tulabyeko waliwo gundi yetwalabako nga baluwanagana ne kampu yono omwana fiki Gaza. Kitegede. Tulabyeko nendalalalawo ezitayinyo za amaanyi. Kakati kasota niko kuwuliranga abantu bali mu lyogaano ng'ekitundu kizzeemu nga ntalo za kulwana. Zanero ino okwekengera. Ekyokubiri. Alien skin tulina omunoonyereza ntumanya. Baani abantu baabiisanya. Mwembera jyalimu. Ekyokusatu, kiki ekibagatta ne bana abaana okutuuka nga babeerawo obudde bwonna. Ekisooka, kufango ni biki ebikolebwayo. Nabyo tulina obinoonyereza. Biki ebikolebwa kufango ni ebibeezaayo bana abaana. Bwe baba nga tebali mu kuyimba, kubanga kufango ni siwe bayimbira. Ng'oggyeko nti waliyo studio. Wow, studio. Naye ngamba, studio era omuntu alikodinga n'agenda. Okitegedde? Niyo muntu bwaba wali either kigatto woli gali egali abajivugirawo egali bajifuna bagenda mu wabwere yinzo okube ekola training egali enana yo kwetegira kakati tulabye ka abantu abaffa nga bafudde mbulaga jevune ngo aluwe batusiza ku ebyo abamu bakoze sebira galalagala ne bale mano okweyamba natuka nafuna obuzibu ngobwo. Omuntu basobola omutomera nga anyodde ebiragalalagala. Nga takyasobola kwekontrolinga. Najja n'anywa ekiragala, najja n'anywa enjaga, najja n'ebaka mabega w'emmotoka. Ne yeefuula kya kinolis. N'agamba. Enjaga n'emukuba n'eyekweka n'ebaka mu wansi w'emipiira awo. Ng'awo walabye obuliri. Oli najja n'ajja emmotoka n'amutomera nga tamutegedde, bagenda omwekanga nga bamutomedde. Oyinza okusanga yanywedde omwenge nga muyitirivu kubanga abaana abo b'olaba abasinga okubeeramu ebyo ebifo. Obulamu abasinga baabuvaako tebamanyi kiddako nkya. Babeerawo nga tebamanyi kiddako nkya, abeera kakomando ka lwasa. Jjajja sooka mpeemu akapaafu awo. N'akasikako n'apuwa. N'anywa kawayini ne bagatikagatika ebyokunywa awo. Ono aleese ka bia, ono aleese ka wayini, asse kayaga n'ebirala. Babeera mu kuloza ako. Aleso muti nasika. Ne kabanga nga kwatadde. Agayiza n'agayako. Okitegedde? Anywedde n'anywako. Kakati obulamu obwo b'olaba obwaba abaana. Ng'okuggyako firimu star waabwe gwe baba tunuulidde nga b'olaba. Alien skin nga ye mukulembeze waabwe. Naye abalala babeera ku kiki ekiddako enkya. Abatakimanyi. Kakati njagala ddeyo tunuulire abaana bonna abafudde mu bintu ebitategereka bwe bityo. Tebafa nti babadde b'amaanyi. Olumu balaba n'obbala bagombe mulowooza nti kuba mbasanga eyo nga batambula n'ow'amaanyi amanyikiddwa ayina erinnya nabo bajjayo obugoye bambadde emiyondo batadde mbulago n'ebirala. Nze zanano njagala onoonye Danis ku mapeesa engeri gye yafaamu. Okitegedde? Naye emboozi bajja zibeera covered kubanga omufu teyeeyogerera. Omufu bakwogerera bwogerezi. Era kyovola wali n'olugero olugamba nti omufu takola ki? Tawoza. Omulamu tawoza na mufu. Kwa omufu ataana ayogera ki musajja atuba mukazi wattu. Kakati, ebyotoolerera ku mwana ono okufaako bikyali biwanvu tujja bimanya mu maaso. Poliisi egambye erina okunoonyereza. Okitegedde? Tujja kukola ki? Tujja bimanya mu maaso. Naye, mu byafaayo by'okufa industry eno ey'abayimbi, naye njagala tugitunuulire. Abantu bonna abazze babaako abantu abafiirwa mu famire mu bintu mu kampu zaabwe njagala obanoonyereze wa we bali. Abasinga baagonda bali ku gani point. Emisango gyabwe giri awo gyateekebwako buteesi jinja. Buli bw'oba w'ekyanga ng'ejjinja balijjako bagamba guzuukuse.
Echo nacho tochijawo njagalo chitunuliye mweyo ango. Era bonna abazze bafuna obuzibu abantu okufa babadde bantu baamaanyi bamaze okufuna amannya ne FM. Era osobola batunuulira. Tobamanyi. Oba nabo njagalo yagala mboogere mu kamera. Obamanyi. Joseph Mayanja Karamaji yafiira mu makaage. Kigambibwa. Ati kigambibwa nsi yonna ekimanyi. Naye emisango. Nakati wali amanyi gyakola ki? Gyakola mekerezebwa. Era musajja wattu omulabe ebbanga lyonna ali under stress. Ne intimidation n'ebirala. Owulira? Spicy Diana sister waffe. Ebintu maye ebyakoma. Era amawulire g'omwana oyo okufa. Spicy Diana okuva olwo ayina ne byesalako nga takyakola. Ne wantu owala nga takyagendayo nnyo. Kubanga yali mukwano gwaffe eno. Nnyo ng'era buli kaseera ajjayo. Naye osobola okutegeera Spicy Diana kati obulamu bwalimu. Akyajjayo nnyo gwe okyamulaba? Okyamulaba? Ebya Danis. Era waliwo amaaso ebintu betupointingako. Webyasonga. Webyasonga. Era ssaawa ze ntubala bakyusa kkala. Bakyuka. Kati abantu amu olumu mu balaba. Nimuranga basaze ebintu by'obusungu, nimuuza nti balina obusungu, naye nga bali ku gani point. Omuntu naku holding at ransom. Nga tolina kyakkola. Buli weekyusa bw'oti ng'agamba ndeete. Njigulewo. Okitegedde? Waliwo abantu aboogerwako abali mu kufa kwa radio. Sijja boogera. Naye abo era bw'obanoonyerezaako bali bwe bati. Balinga bakubwa muzira. N'obulamu tebuddanga mukubeera kye kimu. So, wano okitegedde muganda wange? Mbadde nkyakubuulira. Nti ku nsonga za radio era waliwo abafreezinga nga balinga bakubwa omuzira. Gw'osobola okunoonya paka leero omusajja gwe bagamba nti gwe basitula ne bakuba wansi byakomekerezebwawa. Era fayiro ya radio eri ludda wa? Kuba radio teyafa nti yabadde yalwadde. Bawonsate bamusalira oyo. Waliwo ebintu by'owulira nga byalwali. Nga byalwali. Owulidde? Radio was a very big name. Era yali alina ebigendererwa ebirala ebisinga ku ekyo kye mulaba mu mawulire. Otegedde? Wamma bawonsa okuba radio wansi yali ku komandi y'ani? Bwali busungu. Obuliwa? Balwana. Va mu bintu ntu. Radio yali amanyi. Bayogera nabo era bamujjako. Abamujjako. Ababawunsa baite basobola kujjako radio. Dayo ononye soko lindeko. Ku nsonga kyawo kwekyo kifo kye yafiiramu. Gw'okimanyi radio bamuyita buyisaawo. Kati omuntu nga oyisa omuntu mu kifo ekyo ky'omuyiseemu nga mulina business. You mean wali tosobola protecting omuntu oyo? Era bawunsa nti bawunsa yali abadde kine radio okutuuka omukuba wansi. Okitegedde? Kakati era amawulire ago tegajjayo kifaananyi. Okitegedde? Kakati leero benkubuulira be bantu abadde ab'amaanyi. The faces of this art industry. Njagala gw'ogenda ozinoonye. Naddala be tulowooza nti balina nnamba z'abavubuka. Masse z'abavubuka. Njagala ogenda obatunuulire. Okitegedde? So at some point balina okunoonya. Bwe bakola ki? Bwe bakunywereza. Kati this comes to Alien Skin. Alien Skin takomye okwo. Nakola ki? Saagala gamba Alien Skin naye kasita oba nga kibanga bw'ogamba taata alina abaana bavudde mu maka ge. Bwe bagenda ne bakola omusango bagamba batamani baani? Bamwami Ssekanjako. Tegedde? Mwami Ssekanjako batamani be bazze ne bakola ki? Era baba baloopa omusango bagaloopa mu maka ago. Era basobola n'okunoonyereza Ssekanjako si yabatumye. Kakati ebyo byonna Alien Skin alina okuansalinga.
makage uye aliwa kuyeba sitamanyi na bigenda maso atene kino era njagala kubulira zanero ne tufuna obulabo obulala era nze nyine ebintu byenvumirira nvumirira nyo violence era njagala nyaba omanyiza nero nga tuzimbe gwanga lye twagala libere tuina nnyo kuba ekyokulabirako era nga tuzimba empisa abantu okwongera okufuna okumanya n'enkola ebintu gye bikolebwamu tosobola genda mu ddwali tebakomye okwo omuntu yafiiridde yafunye damage ewaabwe obuyinza okubanga bwavudde wavuddeko okufa kwe ne mumutwala mu ddwaliro ery'amaanyi nga nsambya abasawo bakole ogwabwe kuba otuukira okutwalira omuntu owona kitegeeza gw'olemereddwa era okkiriza nti waliyo abakugu abakusingako bateekenge responsibility bw'otuukayo aba ne bakugamba omuntu atulemeredde afudde ne bakugamba naye waliwo emitendera gye tuddako ze bayita postmortem n'ebirala because wali twali tusobola mukolako postmortem kuba postmortem bagikola ku muntu akoze eki afudde wali badde bakyataasa bulamu awo waliwo gap wakati w'okutaasa obulamu oba balese mufu kuba neddwaliro lyerina okutubuulira ekyabaddewo exactly wali mugamba tuleese omulwafete mufuddeeko afudde watyanga yafiiridde mu kkubo watyanga mwalese mufu kakati kwegamba bizibu tosobola gamba omwana wa kulemye okuuma ewaka obuugi bumwokyezza oba ayidde tadooba n'ogamba abasawo nabo bagezezaako okulwana omwana afuna obujjanjabi n'ogamba ate ebyo bamusse kati ekyo bannaffe kye baakoze omulimu gw'abasawo gwonna mu nsi yonna kutaasa bulamu kubanga kyekibasasuza katosobola gamba nno omusawo alemereddwa okutaasa obulamu waliwo gye bayita feeti okufa kuzze naye kiki ekikolebwa afuta kuba gw'oyagala kuleeta obusungu buli obutali bwakumanya kubanga tomanyi kiri kyenkugambye ntwetaaga okusomesa banne bafuna okumanya eddwaliro lirina emitendera gye litambulirako omuntu bw'afa tuzzaako ki tuzzaako ki tuzzaako ki ekyo ekikolwa kye baakoze kivunaanibwa mu mateeka era baabakutte bulungi bano bajja kusibibwa kubanga balina abantu batuusizaako damage okitegedde mwakubye abakuumi kitegeeza mwamenye security kyekisooka kitegeeza okumenya security mulinga abaadde n'ababbi mulina byemwadde mwagala okubba mulina kyemukweka mwataataganyiza enkola y'eddwaliro n'abalwadde abalala mwakoleza eki inconvenienced so ebyo byonna si bya bugunjufu ekirala abantu babuuza kiki kye mubadde mutaagala bakoleko postmortem mulina kyemukweka ebyo bina bijja kuvaayo kubanga omuntu ono gwe mutaagala bakoleko postmortem bayinza okusanga ng'ekyamusse kirala yaweereddwa butwa yakubiddwa yamenyesa embiriizi emmotoka gye mugamba yeyamukoonye oba birala otegedde tulabyeko abantu be batta ng'oli yasooberedde essuwaani ya mukama we mukama we n'amutegeera n'agamba mumuyiseemu emupange eyakantu so ezo zonna emboozi tujja kuzifuna eno emboozi ekyali kwale stage nga bwe tutera okwogera wano ku the final channel emboozi zonna tuzireka ne tuziwa omukisa ogukula ne kwale stage tugezaako okuba muto kitulabe biki ebisobola okuba nga birowoozebwa ebyaleetedde ensonga eno mutwala butwazi mulambo mukise kisaaniko exactly because no mulambo gufuna balukali toninaako buyinza kuzija mu ddwali nafudde basoka ne bakubuuza how related are you postmortem report kuba mubeera wali mufango ni forest oba onayo buli omu ajja lulwe naye ono ayinako bannannyini ayina ab'oluganda abakona baki ekikaakye kakati nga tonnajjayo na mulambo bakubuuza gwagutwala gugwani kyovala abantu bafa n'okufa mu bintu ng'emiriro w'ogiraba ne babajjako DNA ab'enganda ogenda okulaba nga okaaba nti omwana wange afudde bakola DNA ku taata nti ate bulijjo omwana siwu taata w'abeera eri kalungu
karanga la jiyavude ya ulido mwana bako zechi kakati gwero kuba ono chaliwo muliana ye nkola gwero oza muno mwina kubu ovuna anjiziwa siba bitambula chichiri chenzira chenkugambye nti generation naba vubuka ne mikwano jafe tweta agatuzimbe okumanya kubanga obutamanya buno bubulete bizibu tugambe bano waliwo yabadde abatuma bajjo mulambo guno mangu baba yiko beba kavalinga chokola abagamba omulalu lwafa lwamanyirwako banyinyi omulaba kukuba onga ali bwerere alonda ebisaaniko kati gwe kole ensobi tomero omulalu wafe na yezza nero ojjo kutegera ati omulalu oyo alikaba omanyi waliwo ebintu emutwalanga ebitono na ye omuntu watukiro kuba abakuumi kudwa lile dene nga nsambia bama nyinti ne mundu babera nazo na ingira mu bifo biri abasawo naba tuzoganya bana abantu babadde bakweka ki baga babadde bavunana bulaga javu kwatwa wana abana Uganda nabo bali manyoga nti abasawo abo beba dalasi amaulire genfunyeko olya ngambi abakulu bano babadde tebagala batwali mulambo ku postmortem baba wo mulambo gwabe ngabe tutetero kulaba ku byalo abantu ngabaga omuntu wafafudde kino tuchimanyi abantu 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 omuntu nafa polisi ne jechi mu mulambo ywaka nibagamba na yetu mulabye nde motoka yekoze eki ye musi na ye mu mateka gigwana system ngabe zitambula ne wafire wakawo tozika buzisi wajiri omulambo bagutwala mu dwali waro record akole postmortem ne record tracking ezo ba government emanya nti ono omuntu atuvuddeko nambe yo tujisazeko abantu bano bafudde nnyo banji bwe bati track recording police wegamba nti okusinzira ku deaths by accident mu mwaka guno twali jesalinga bwe bati deaths by poison babadde bwe bati deaths by family issues zino violence mu maka police jesemba yoku exactly mu mwaka gwako so go wogamba so police oba government ne manya kiche sobola okuzizaako okwewala ebyo to avoid kakati kyenkugambye twetaaga nnyo okutegeeza okumanyisa abantu nti ne bannaffe abatukulembera omulimu ogwo tebagukoze bulungi kakati ffe tujja kufuba nnyo okulaba nga tukola ssebo mirimu bannyabo ne bassebo mwabatukulembera emirimu gyammwe kubanga temukoze kimala kusomesa abantu baffe kiki balina okukola ate waneeno tetugezaako kugamba nti ekyabadde wali ye kisoboka tukozeeko amawulire nti omusajja abadde ayoze emmotoka yo neetegguka neemunyigira ku kisenge n'afa nga tewalina mulala wadde third party oyogedde bingi nga emunyigidde ku kisenge n'afa oyogedde birala wano wennyini waliwo ewabbajjaawo emakindi omusajja yali asikaale oli emmotoka oba yajja nga agize wabyo olina ayagala jyagijjewo sijjukira bwe kyali bulungi naye asikaali emmotoka oli yamulemerera yali tamanyi na kuvuga mmotoka yerimbika nti asobola okuvuga emmotoka n'agisinduka n'agijjawo n'atomera asikaali n'amunjigira ku kisenge n'afa byakabeerawo efyuma guno mwaka gwennyini oba gwetulimu mukono house oma mujimanyi mabega walingawo kasasiro kati kikomera kyaffe kyekyali maso lumu batika bana abasajja ba kanso batika kasasi basimbula tractor nali muto basimbula tractor egana okusimbuka ono ajika wansi mbw ajikanike ekoleki esimbule tractor yendegulamu omulundi gumu bwe bubu ekipira ekyo kinene nekisibira ku musajja tractor ejjudde kasasiro omuntu ali awo twatunulanga bwafa bwati ekyalo ne kiggwayo nga buli we banyeenya we bati bongera kumufumbola kavidiyo kabadde kavidiyo akalaka omuntu emmotoka esobola omumetikaga tewalina kavidiyo akalaka abadde ku social media omusajja akeera ku makya atwala mwana yo ku ssomero nadda mu nyumba ndoza nalowooza omwana oba akoze ekyo oba aze mu nyumba omwana ng'ali eri mu maaso g'emmotoka agenda okudde bweti omwana omusajja alowooza omwana akyali mu maaso g'emmotoka ng'omwana yeetoolodde azze emabega w'emmotoka omusajja n'atumira omwana bibaddewo babebi ddala bamanyi okutambula kakati oyinza n'okusanga oli yaagadde yazze n'alinnya emmotoka y'omukulu oba emukuzibeera awo n'ayagala agezeseemu emmotoka n'emulemerera ng'ono ali mabega waayo n'emusaabala kakati byenkugambye ntukuba mu ttooki
kulaba ensonga zonna naye omuntu akuyinamu interest yakulinda kukikolwa ekibadde uwo n'amanya nti ono abadde atutawaanya katumufunye buli bwana agezaako okuyimusa omutwe wati ng'ayagala tuvaamu nga tumugamba mukulu waliwo fayiro eno giraba ono yafa tukoze tutya banaye kanzireyo kituuse nnyo ku baserebo baffe nti serebo mumala amaanyi waliwo kye bayita blessing in this guys embeera n'embi webatuukako they are held at ransom. Exactly. Baba, they are held hostage. Kumboze ze zibazituuse waabwe. Being inti, baserebo bano ebintu bye beyisaamu ebyeggaali, tebiba organized, tebiba explained. Liberao just fujo fujo. So, omuntu amala kukula n'amakiwalinga nga olaba papa message. Muyimbi wa amaani. Neto iza musa nganga inaba mutambulira ko munana. Banji bakula kati. Banji bakula ne bamami kyagula nyaabo by the time bava mu byobufuzi, bava mu kuyimba ne badda mu byobufuzi, bali bamazo kula. Era abola baba abamubera ko. Baba bansonga. Iranga abamanyi. Sibi anti abana baziba akoje ne papa za Nero. Ebyo. Za Nero simbuddo geze n'abantu asatu. Tomanyi oli kyali. Ogenda no muntu nga ine ensonga ono ajja kola kino, ono ajja kola kino. So, embera yali yeni. So disturbing nti teyakomye kubera nti omuntu yafudde ate ne bagenda ne bakola ne damage endala mwezi mu institution zolowoza nti siza kuzanyirwako. Bakoze ekintu ekibi ennyo era bagenda kiwulira mu omusera. Olwanagana na Catholic Church. Exactly. Olwanagana na institution eya eyebye obujjanjabi ministry number at the end of the dollar bande mulutalo bagamba temukuba musawo temukuba ba Red Cross batasabu abasajja bo video mbulabi abagundi bagamba nayo no musawo katumuleke baba de badly beaten you can't do that shitegged olabane olutalo olwenso olwe mundu bagamba saving there are people bebagira beba saving so you can't ndionyize mbo kole bichi efuje eryo lyonna. Anyway, yeyo between the eyes onako olwalero midweek. Tujja kuba tubeeyongera ku weekend. Tujja kudda mu weekend. Tujja kuba tutegedde n'ensonga zino ze twogeddeko. Lazima kiwalinze. Yes, sir. Dr. Besigye kye kyamukwasizza. Kye kuba abantu. Kantu abadda. Songa abadda zirimu naani. So, ali yeni. Obuyinza baagala kuba musajja busu. Kati yao. Yakwadongedde okumanya ebisinga wetu ebadde onako olwalero akakuba katawanyiza. Naye tubaagala nnyo. Tubadde tulina okubeerawo. Buyawo.